kibuuzo kye ntera okwebuuza ne ngamba nti what do women want? Abakyala kiki kye twagala? Kubanga kati otunuulira omwana ow'obuwala ono kyamanyi obulungi nti ewamulangira takyasobola kuba ng'addayo nga kyalina okuba nga kiri kimu kwe kuba ng'atuula abeere ng'atereeza obufumbo bwe naye era atulaga akyayaggayagga atulaga nti akyayagala okudda ew'omukulu Kimera ekintu ekitakyasoboka gw'osuubidde ku bintu byonna ebyaliwo omukulu Kimera asobola okuba ng'akuddira olaba we yagambira nti kwatamu ekkubo okwate muli ky'oyagala kyonna odde ew'omwami wo gw'osuubidde omusajja oyo asobola okuba ng'akuddira bannange oba tugambe nti abantu abamu baabakolimira oba abantu abamu tugambe nti babanaaza bonaabona oba babanaaza kuzunga kati ngenda bagamba nti hafi balinga gwe baanaaza kuzunga tolina kuba ng'otuula wantu wamu kubanga nze mba kuba nga nzaali mu situation ya hafi nandibadde nkugamba nti nandibadde omukyala ow'eggonjebwa nandibadde omukyala omulungi nandibadde omukyala kyobe gwe yeenyumirizaamu ne ŋŋamba nti waaba omwami wange yasobola okunsonyiwa ku bintu byonna bye nnakola ki kye nnina okuba nga mmusasula kwe kuba nga mmwagala waliwo vidiyo yange gye nnakola ne mbagamba nti hafi si mwana muto era hafi yeetegeerera abantu ne mugamba nti senga mberenge junior ye ya misleadinga bati ngenda kugamba tewaliwo muntu gwe ba misleadinga nga tayagala oli tagenda kugamba nti Sharoni genda oyende ng'obadde toyagala n'okikola ngenda kukugamba nti ojja kukikola nga naawe obadde okyagala singa hafi yali ayagala kyobe yandibadde takwata kkubo n'agenda ewa Kimera ate era ffenna twalaba bulungi nga hafi yeyaleeta Kimera ewa ssengaabwe n'amumulaga kitegeeza nti mberenge junior yali tabirimu omuntu tasaba kugamba nti gwa mukyoyi naawe n'ogwamu muntu tasaba kugamba nti kola kino nga gwe tusaba kuba ng'okyagala n'olemerako n'okikola kati era essaawa y'olwaleero senga mberenge junior yagamba hafi okuba ng'atamatama ngenda bagamba nti mwana muwala ono byonna byakola abitegeera tulekerawo okwekwasa nti simanya senga yambuzaabuza nti ono yambuzaabuza nedda mukwano omuntu tebamubuzaabuza omuntu agenda okukola ekintu ng'akitegeera bulungi era kyekiringa oli okugenda mu bwenzi namala n'agamba nti mukwano gwange ye yaŋŋambye nkikole nsobole okuba nga nkola revenge stupid obeera mu ssiru emirundi kikumi kubanga oli waakujja n'akugamba nti gwa mutoyi nga naawe ogwamu gwe kennyini olina okuba ng'omanyi ky'oyagala ngenda bagamba nti hafi tayagala Kimera nti amwagala lwa mukwano naye owulidde ebintu byatunuulira mu misinga ennyumba yange misinga kalina misinga okuba omuzaana n'omutunuulira ebintu by'ayogera eby'ekisiru yandibadde akizimanya n'agamba nti ewa Kimera sikyasobola kuba nga nzirayo obwongo bwange bwonna ka mbeere nga mbuteeka ewa Kyobe kubanga ye Kyobe ye musajja njagala kuba njagala nkubuulira omusajja atakwagala tasobola kukkiriza ku bintu bye wakola Kyobe n'abeera ng'akuzza naye waaba yakuzza hafi manya ennaku yo hafi tuula onyweza obufumbo bwo ewa Kyobe ebintu ewa Kimera tokyasobola kuba ng'oddayo naye ekyo kikulemye okuba ng'otegeera bannange kiki ky'oyagala otunuulira omwana ow'obuwala ono n'osoberwa n'okusoberwa bangi bali eyo bayaayaanira bufumbo tebabulina kyokka ye abulina ali mu kuba ng'abuzannyisa ali mu kuba ng'azannyisa Kyobe n'atamanya nti abakazi bangi abali eyo abagamba nti singa Kyobe asobola okwekyusa omutima n'anjagala tolowooza nti Kyobe agenda kukwagala ebbanga lye lyonna ekyo tebakikulimba mukwano w'anaakizuula nti tewayigira mu nsobi zo ngenda kugamba obufumbo bwe bugenda okuba nga bukomye gw'ogenda kuzunga mpaka ddi ate nga n'ewa Kimera tokyasobola kuba ng'oddayo bannange otunuulira omwana ow'obuwala ono n'ogamba nti omukolere ki njagadde nnyo ebigambo nno senga mberenge siniya byamugambye newankubadde naye ataalimu ak'obubbibbi nti wandibadde olaba Kyobe w'ateeka ebiwandiiko eby'obugagga bwe eyo si ye mission senga wandi
yandibadde omuwala ono mugambire ddala atuulanywa ez'obufumbo mugambe nti nzolowooza embeera gye ndimu nange gye neetaaga nange neegomba okuba nga mpitibwako mukyala gundi naye kitasoboka gwe oyina opportunity nti oyina omusajja naye ebyo byonna omwana ow'obuwala tabiraba nti ayagala kuddayo mu mansioni ayagala kuddayo abeere muzaana ye kimera ali ready okuba ng'azza omukazi ng'ono bannange twebeereremu oluvaawo ng'ogamba nti nze wali yandoga muganda wange tewabeerayo akuloga just bwongo bw'obutono bwe bubeera bukuloga naye ng'amanjulira aba trust events oyina omukolo oyina embaga oyina okwanjula oyina okukyala oyina birthday buli kintu kyonna kyeweetaaga ekikwatagana n'omukolo oyagala decoration oyagala aboogezi ba ku mikolo oyagala amataala oyagala sound oyagala kukutegekera bannange weekwate aba trust events ku bbeeyi layisi ku bbeeyi ya nseko buseko munange babeere nga bakukolera omukolo ogugenda okusigala mu byafaayo gwe just kuba bukubi ku nnamba y'essimu eyo bobeere nga weekwata aba trust events Munna Uganda nkwanjulira Trust Events. Gabano no be bakafuluma kutegeka emikolo eja buli ngeri. Olina mbaga, kivulu, corporate event, graduation parties, mweleso, obo mukolo gwonna. Gubakwase bagufuro gw'ebyamagero, bagufuro gw'ekijukizo. Trust Events batimba omukolo ne bagwambaza. Oyagala boogezi ba ku mikolo, video coverage n'ebifaananyi eby'omulembe. Balina obutebe, emmeza, ebimuli ebya class. Nabyo nabiweetaaze ku mukolo gwo okugufuro ogw'enjawulo ogw'omuwendo mu bwangu ate mu bwesimbu Trust Events basangibwa Kyanja ku ssimu 0-24-31-36-45 kale ennongo oyagala omukolo gwo gwakayakane kwatagana ne Trust Events anti be beesigwa eyo tuvuddeyo mu Trust Events namuganza praise e Saudi Arabia ogamba otya Haula Madina Jami Ben namuganza praise babiri e Shamira Jami Patience Namyalo Sara Netsi Asia Amati from Saudi Benson Kamoga Nalongo Nakamia Aisha Mbabazi ogamba otya babiri e Gloria Zulaika from Iraq namuli Rese Watiba Maokota Baby wa Samuanu Ariet Chimuli Joseline Joseph Kota De Jackson ogamba otya Loisi Mwana mwala ndibo ogeza Lydia Aboli magi echege kwa Sara Salinge jari ya beautiful wa Yesu Nabagala Aziza Ogambo tamukwano Bananga tiku otadena abalala Kansu bilenti mulibulunji Na inga baka ise customer care Kasangiba uku trust films Wanotuwela ku reviews And reactions Nenge yatuvuddeyo ngenda kugamba nti teri alumirirwa nga talina kigendererwa era nga ngenda kubagamba nti engabana eno olumwe y'ebintu ereeta ebizibu mubadde mukimanyi nti ebiseera ebisinga abasika be balekawo ebintu by'abaana babyeddiza byonna abaana ne bafundikira nga tebalina kye balina ngenda kugamba nti singa kimera osanga yakwata ebintu byanva nnungi n'abimuwa bali baganda be newe yandibadde nga abali azaamaanya it's okay essaawa eno osanga ne maama wanva nnungi yandibadde teeka mu muwala we bigambo ebyokubanga awoolera enfa ya kitaabwe kubanga yandibadde ali contented ng'agamba nti omugabo gwange nagufuna kw'otadde n'omugabo gw'omuwala wange okubanga yagufuna naye olw'okuba bano abantu baba baleseewo beefuga ebyobugagga ngenda kugamba nti ne baleetera okubanga bazuukusa ebintu ebyandibadde bitazuukuka kati essaawa eno nga bw'olaba ensonga vanunje kwotadde n'omukulu kimera naye nga ngenda kugamba nti ebyobusika bino bisiza abantu bangi era nga ngenda kukugamba nti n'abaana abalenzi bangi abasse bataata waabwe olw'ebyobugagga omwana n'agamba nti taata nga tafa n'abeera ng'amutta n'abeera ng'amuggya wasobole okuba nga yeddiza ebyobugagga bwe naye n'otamanya nti ebyo ebintu by'ottiddeko omuntu muganda wange naawe bijja kuba nga obireka ku nsi kuno tolowooza nti gwe ogenda kubeera ku nsi ebbanga lyo lyonna nedda lwaki oba otuuka ku extent ettamuzaddewo olw'ebyobugagga gw'osuubidde ebyo ebintu ye babeera bamuwabibwe nga gwe w'oyagala okuba nga bakuwa buwi omwana ne yeesitula n'agenda mu maaso g'abazadde be n'abagamba nti taata njagala mubeere nga mumpa omugabo gwange gw'olowooza bazadde bo bo omugabo baasaba musabe oba bo bali ku bintu bya kitaabwe
tuleke tuigo okwagala okubanga tukola, tulekerawo amaaso gaffe okubanga tutunuulidde bintu by'abafu byokka, tuyige okubanga tupatikana, tugambe olaba taata yafuna ssente nange ensobola okubanga nzifuna, naye thani okugenda ku musawo omuganda otte taatawo, thani okukwata ejjambiya omutto olw'okuba oyagala kubanga weddiza bya bugagga. Muganda wange, omanyi ekibi ky'obeera weereetera ku nsi kuno? Tukitwale nti Kimera ye yatta taata we, naye obulamu Kimera bw'alivinga gw'osuubidde bw'ayagala, kubanga Kimera tumulaba alina buli kimu kyonna, naye ate Kimera essanyu ery'oku nsi likyagaanye, n'abaana bennyini nga bo babuze, naye ng'abaana bangi abasse bazadde baabwe olw'ebyenfuna, olw'ebyobugagga n'asaanyaawo muzadde we. Naye nga muganda wange, oba ofa ki n'ensi okuba ng'otta muganda wo? Ekyokubiri, nammwe kennyini abasika, ne waba tosse taata wo, bwe baba nga bakulekedde ebyobugagga ng'oli musika, ngenda kugamba bigabanye nga ekiraamo we kigambye, oba mugabanye kyenkanye, kale at least abaana abawala babeere nga benkanankana. Gw'osingeko katini, naye munnange oli ne weeraba eyeefuza ebyobugagga bya banne byonna, nze ngenda kugamba kojja waffe yeefuga ebyobugagga bya taata we byonna, ebyalo byonna kumpi yabitwala, naye ne weebuuza bwe banaaba bamuziika bagenda kumuziika mu fuuti mmeka? Just fuuti 3/6, naye nga zikuleetera okuba ng'osaba nno otwale buli kimu n'otamanya nti naawe ogenda kufa obireke ng'oli omuntu we yabireka. Naye gwe n'olowooza nti munnange ojja kuba ng'osaanyaawo buli kimu, naye nga mu byonna kye njagala tubeere nga tujjamu, teri alumirirwa nga talina kigendererwa, era omuntu oyo eyeereeta mu bulamu bwo n'olaba ng'afaafaayo nnyo, muganda wange, omuntu oyo manya nti ayinza okuba ali ku missioni